Mchitundu cha fecho kubiri, tuiluzina mchilombe chisangiba munaka wa divisioni. Jetuwa yugede kuna abantu abenja ulabatu vude kungudo za weziri enonji. Anti zine singa za alimibuwa. Ngudo zo mchilombe kalu kutuwa liza wamu. Ezimu ziterezeza. Ne kalu walu weziri munda. Ezitanaba kutirira. Ngudo zo munda sinonji nyo. Ichiri ya ukubanga. Chitundu cha fecho nchiziye nyama kubo. Matuwe bali badde bayita bagenze bazibazibamu atenga ngabwe mayi Kampala watali mu pulani okujjako main zoze zezebade zikyali ennungi badde bazikozeeko zeza kodas nezi nezettaka kuno kugatta n'ekizibu ky'amazzi okubeera nga kyagonjolwa mu kitundu kino anti buli w'okuba amaaso olaba tapu z'amazzi. Babavuzi ba boda boda b'obugaali benyumiriza mu mulimu gwabwe anti guno gubasobozesa okufuna sente eziwerako okusinziira ku mirimu gy'oba okoze olunaku. Business ya boda gaali simbi. Emirimu bwe giba girabise ofuna kasente. By'ebyokwerina by'omukirombe tebibadde bibi ng'omuntu yenna akola emirimu gye awatali kutya kwonna. Kino ekitundu kibeera kinnaba kubeera kikyamu nnyo. Tosubwa unako orencha, nga tulaba ku byobuyonjo, ebyokwerinda, ebyobulamu, n'ebyenjigiriza mu kitundu kya Kirombe B.